SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience. Oh God. Hi everybody. Hope you guys are good. Wetwogerera mukyala wa Eddy Kenzo Musuuza amanyikidwa nga Muheto Divine Nshuti nabwe kityo yawangudde empaka eza Miss Rwanda. Atenga mu mawulire gegamu Eddy Kenzo asimatukidde watono kuba nti atiwa anti emakerere tiagasi yanyose ensonga eva kuki wano ensonga eva kuba nti obuli abatukaleti kyekimu fikfama ikasobola okuba nti amwegattako okusobola okuba nti bakuba abantu endongo kyabadde mada tugenda kuba nti tuzigatta mpola mpola anti okimanyi nti omukutu gwa Uganda Mukamooli bampita ntamijimiso nga bulijjo bana Kampala mugamba mutya abali mu Uganda ebweru w'eggwanga mbatumiddeko mwebale kuba nti mukola olunaku lwa leero mugenda kunzikiriza nsobola okuba nti mbatwala e Rwanda mbakomyewo Uganda mbatwale Makerere tusobola okuba nti tutambula ffenna bagamba nti yes kiba kibi nnyo okwokyesa oba okusuula anti Kenzo abaali bagamba nti oba oliawo tasobola kuba nti abikola agenda mu maaso n'okubakakasa nti mwe muli gasiya temulina kye muŋŋamba Mukama Katonda agenda mu maaso n'okuba nti ansitula. Kenzo wetwogerera mukyala we ali e Rwanda omukyala ono mulungi nnyo omukyala ono tamanyi rema n'amakula omukyala ono tamanyi bukyalakyala bwe muwagaza Kenzo tamanyi Evelyn Namulondo tamanyi bamathake njogera ku mukyala amanyikiddwa nga Muheto Nshuti Divine njogera ku mukyala akyasinza obulungi e Rwanda njogera ku mukyala alinamu ku bitabo omukyala atusobola okuba nti travelinga ku nsi nnamba njogera ku mukyala ava mu first family njogera ku mukyala wa Eddy Kenzo Musuuza. Wetwogerera Kenzo tasobola kuba nti yejjusa tasobola kuba nti obolya agenda mu maaso n'okuba nti akukkulumira Katonda nti nno wanzijjako rema omukyala yali omulungi nompa omukyala omubi anedda. Kenzo agamba Mukama nti webale kunzijjako rema nompa omukyala ate ow'ettabu akyasinze okubeera owakabi mu nsi yonna. Jjukira Abanyarwanda be bamu ku nsi ekyasinze Rwanda yemu ku nsi ekyasinze okubeera n'abakyala abalungi ne Uganda atandika okubeera n'abakyala abalungi kubanga abakyala abo basala okuba nti batwagala ne tubazaalamu ku baana kwe kutandika okufunako product ennungi. So Rwanda ne Uganda balina obwana obw'ettabu yadde nga biri bityo kibibwe kityo mukyala Eddy Kenzo Musuuza oyo gwe yakafuna omupya gwe yazza ku rema wetwogerera yasobola okuba nti asettinga record wetwogerera yabikoze bupya wetwogerera omukyala wa ttabu ddala njogera ku Divine Nshuti Muheto yasobola okuba nti awangula empaka z'obwanalulungi mu Rwanda era nga wetwogerera Kenzo Eddy Musuuza and kafuuka tourism ambassador w'e Rwanda. Okitegedde Rwanda bawadde omukyalo n'opportunity okuba nti aleeta abantu abasinga abungi ku board basobola okuba nti akola nabo okuba nti batwali okuba nti baselinga Rwanda outside Uganda n'okuba nti batumbula tourism industry Rwanda most of the time nti ba Miss Uganda bwe batyo ebintu bye bakola nti Miss Uganda not Miss Uganda, Miss Uganda, Miss Rwanda, Miss World okozesebwa okuba nti oba oliawo osobola okuba nti otumbula ebitone otumbula tourism okuva mu nsi gy'obeeramu. So bwetogera mukyala Kenzo amanyikiddwa nga Muheto Nshuti oba oliawo zino responsibilities zayokedde okuba nti akola asatusuubira okuba nti Eddy Kenzo Musuuza agenda kuba nti akola ne mukyala we okusobola okuba nti basobola okuba nti bapromotinga Rwanda okusobola okuba nti etuuka ajje n'okuba nti etuuka. Lwaki Kenzo yasala okuba nti adropinga abakyala bonna n'asetolinga n'oyo omukyala? Lwaki Kenzo yasobola okuba nti asetolinga n'oyo omukyala n'asobola okuba nti adropinga abakyala bonna? Ekisooka
bw'obanga okula osettinga goals nomanya nti ngenda kukola kino mu bbanga bweti. Bw'obanga okula osettinga byolina okuba nti oteekawo okwakivinga mu bulamu nti tomala gagenda kudeetinga nakola byoba osuubira. Nti ensonga lwaki Kenzo yasala okuba nti ata abakyala bonna be yali alina ebiseera ebyo nasetolinga n'oyo omukyala nti yamulamu future, nti otunira omukyala oyo musomi kyekisooka. Ekirala omukyala oyo akoze ebintu bingi e Rwanda, nti ali famous, ali popular, asobola okuba nti alina kyagattako ku Kenzo. Kenzo e Uganda yagikuba, ayagala omuntu asobola okuba nti amutwala mu nsi ensuubize, amutwala mu nsi eziddako. Omukyala alina opportunities ezisobola okuba nti zimubuusa ensi yonna. First of all, Miss Rwanda aweebwako ticket okutambula buli mukyayagala, buli nsi gyayagala asobola okuba nti agenda. Ali mu kutumbula byokulambula e Rwanda, ali mu kutunda Rwanda. Kenzo opportunities zonna zirina okusobola okuba nti afuna free travel tickets, otegedde nti asobola okuba nti reachinga ku nsi ez'enjawulo. Ekirala Kenzo wavako is a star. Bw'obeera ng'oli muyimbi Munauganda nga gwaliko e Uganda ng'olina Miss Rwanda oba mukyala kyasinza okubeera oyita mu nsi endala, it is another market. Nti olwaleero mu showbiz industry osobola okuba nti babamba. Today we are seeing, we are watching, we are reading about Kanye West and Kim Kardashian separation n'ebisigadde bwe bityo. Nti eryevako lisobola okuba nti likolera ensonga lwaki oba oliawo ne mu gundi Kenzo abantu bwe basinga bwe bali bamukyayidde Rema yasobola okuba nti yamuyambako okuba nti azanya pati eno okuba nti akomyawo okuba nti afuna sympathy mu bantu. Nti Rema bwe yagenda ewa Amza n'anoba Kenzo yafuna opportunity esobola okuba nti ekwatibwa ekiseera abantu ne bamwagala. So Kenzo bwe twogera ali mu bintu mpola mpola agenda mu maaso n'okuba nti yeeyagala. Yes, zebimu ku ebyo ebitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Now nga tuvuddewo SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience.